amabale kwe kuumira kimukuto kwa Ugandan lifestyle amanya nze asigabwa amorishiti eh abayimbi baffe abayinayo buyimbo byawe bwafurumiza apinki ayinayo abwa kiseera ka video kalungi kafurumye John Black haina audio guyata day, ruimba sakata. Then Nepalaso hainayo kebaita nsonyiwa. Mubuno nyeko buja beranga buba kwa litadara bulu unji nyo. Ate buja kongela no kubasa nyusa. Gwayagalo kuja njabibu omugejo. Itakunambe zili ya wansi. Uja kubiranga osala omobili go. Atude kusaidi yewe nini. Jewetaga sobolo salo lubuto lokka sobolo sale mikono jokka sobolo salo nogama nzo mubiri gona gona njagala mbere nga musala ndaga ineno lya abo no wabwero gwanga lija kubera nga likutuka ko tujanja banendwa denda lo muli ulcers a pressure sukali amanya agali bebuka nabasaza kusaidi ekisenge tebitambula bulungi katika wakati Ssegirinya era akyetaaga essaala zammwe. Lunaku lw'ejjo Speaker we Parliament y'eggwanga erya Uganda omukyala kati Nalongo Anita amwongegeza maaso n'okubeera nga mukyalirako awo mu ddwaliro ensambya era n'ayogera embeera gy'alimu agamba yafuna obukosefu ku kibumba atawaanyizibwa mu kussa era ye mu bigambo bye agamba yeetaagayo ko kwa kasente asobola okubanga agenda ebweru w'eggwanga afune obujjanjabi obusinga kawo naye atawanyizibwa buli waba agenda ebweru w'eggwanga nti a passport ye olukomawo aba ino genda naji reporting kuba ina emisango gyakyabaire namba na jo mu kooti kati ate ye speaker yatugambye wano e Uganda waliwo amalwaliro agasobola okubeera nga gajjanjaba endwadde ez'enjawulo era naye neyeewaako example ndi naye mu kuzaala abalongo be yabazaalirawo mu ddwaliro erya Kampala hospital. So abonabona abagenda babungeesa ebigambo nti yagenda South Africa okuzaala wawawa muli ku byammwe. Kati mu mbeera y'emu kyannaku nnyo nti abayimbi be twasuubira nti at least ko kuyinza okubaako omugoba mu nominating awo mu Grammy Awards tetufunye eyo yadde. Wano twali tusuubira Eddie Kenzo oyo yafuna 4 considerations. Ne tusuubira Vinka olw'akayimba ke Bayrando. Ne tusuubira Jose Chameleon akayimba ke yakola ne bali aba Morgan Heritage akarede. Ne munnange kyannaku tusobodde kubanga abanominating ayo n'omu. Aya awards zine zigenda kubeerawo nga nnya omwezi ogw'okubiri mwaka 2024 awo ku crypto.com arena mu Las Vegas mu ggwanga erya America. Kati mu mbeera bwetyo munnange mu Africa atituviridde yawo tusobodde okubeera nga abamu abali nominated kuliko Banner Boy kuliko Davido n'abalala. So Nigeria ekoze bulungi nnyo mu kiseera kino.